Mbalamusiza nnyo mikwano gyange nembebaza gye mukoze olunaku lwaleero. Mukama waffe yeebazibwe atutulira emigugu gyaffe buli lunaku era tumwebaza okuba nga yatutambuza buli wetubeera. Abasiraamu mikwano gyange mbagamba nti salaamu aleikum. Mukama yeebale kubatuusa ku lunaku luno okumalako ewiiki ewedde. Ab'enzikiriza zonna mu nsi ey'ekinnansi eyaki mwenna mbalamusiza. Buli awulira nti akkiriza nti Katonda mulamu bannaye mwenna mbalamusiza. Ekindeese nno olwaleero ate nzize kwogera ku kigambo ekigamba nti mpalaniraako. Oba ontegedde? Ekigambo mpalaniraako kinnumya omutwe. Ekigambo mpalaniraako kindeeta obusungu. Ekigambo mpalaniraako kindeetera n'empulira ddala nga n'omuntu bwe ndaba akikola mba njagala mugwa mu bulago okumutuga. Kubanga ekigambo mpalaniraako kizibu. Owala nakyotamanyi, owala nakyotaateekawo, owala nakyotaleeta. Ekyokulabirako kati ndi wano nze ababuuzaako nga ntandika okuwala namuliraanwa wange oba okuwala n'omuntu yenna gwe mmanyi nga nze n'ensonga yange naye. Kati nensaba ne muganda wange setaaga naye akolagane naye. Nensaba ne mukwano gwange gundi muga nti omuntu oyo mubi nnyo. Kati nengenda nga nyono n'erinnya ly'omuntu oyo from A to Z nga nditambuza ngenda ndi olona buli wamu. Ngenda njogera ku kyenjagala. Kakati omuntu oyo ntandika omubuulira abantu ab'enjawulo. Gundi oyo mubi, gundi oyo bwati, gundi oyo bwati. Naye mikwano gyange nze nyina moto yange yegamba nti tambulira ku bikolimo owangala emyaka egiwerako yono gireke. Naye ate ebikolimo biba nga bituufu bikutta. Saagala ogambe nti kirala. Ekyo gundi egwa mu gundi guno mu ttuluba lino lye njogerako eryampalaniraako yeneegamba nti nsanyukirangeya kubanga mpa kumanyika. Nze nsanyukirangeya ampa kumanyika. Mujja kumbuza toli bwakugera bakumanyisa atya. Kati goyinza okubeera nga tonjagala onoonya ab'okuyambako osobola okunta mwana okunta myensi. Kati ogenda ongeya ng'onjogerako omukazi oyo ali bwati, oyo ali kino, oyo ali kiri. Kati abo bonna b'oyogerako baba tebandaba ng'oyogera. Okujjako guno omulembe gwe tulina omulungi ogwa zino essimu kati nenga gye njogererako. Oli ayinza okujjayo n'ekifaananyi n'agamba nti omukazi oyo omulaba kisiraani. Omukazi oyo omulaba mubi nnyo. Naye bw'omubuuza ate ekikulu kye tulina ffe abawalanira ku bannaffe tomubuuza lwaki. Naye kati nga nze eyamala okukiraba n'ekikenkukamu era kyenvudde egamba nti nsanyukirangeya kubanga ampa kumanyika. Ekyo nze kintuusizza wala. Tekintuusizza na wano wendi. Gwengeya bongeera bajja kugamba nti twagala kugamba kyeŋŋambye nsanyukirangeya mpa kumanyika mujja kugamba nti bakumanya batya. Angeya ye asobola okwogera nga bw'alaba n'anjogerako kyayagala. Naye omuntu oli bw'abeera waga nenjagala nnyo okulaba omukyalo oyo. Omukyalo oyo baafaanana atya? Oba ne mukazi kyoyo gwe boogerako olwo baliyita kazi, olwo baguyita gukazi, olwo baguyita kino n'ekirala ekinganga ekyo nti mba njagala nnyo okumulabako. Owulidde? Kati oli aba yeesunga okulaba ku muntu gw'otadde kuwalana ku kikolimo kubanga okussa ku muntu w'empalana ku munno kiba kikolimo. Munno omutaddeko ekizibu ekyenkanidde awo. Mikwano gyange nze laba bw'ogenda okumpa omukisa. Nze mbagambye tuuka wano wentuuse byebyo. Oli bw'akwogerako obulungi omulala ayagala akulabe. Aga nti Katonda wange ndaba ddi ku kintu kino kye bagamba. Guno gukazi ngulabako ddi. Lino ekkazi ndirabako ddi. Kano akakazi nkalabako ddi. Luno olusajja oba kino omuntu atakwagala akuyita ekintu kyonna. Ne oba omusinga obulungi, ne oba omusinza feesi, ne oba omusinza ssente, ne oba omusinga ki. Oli bw'abeera takwagala bw'aba akutunda gy'atakwagala akufaanana kyonna ky'ayagala. Kakati bw'abuulira abantu nti ogukazi gwantamu ogwo, ogusajja gwantamu ogwo, oguntu guno gubi nnyo, ogwo gwana gubi nnyo, olya buli muntu ayagala alabe ku gukazi ogwo. Buli omu ayagala alabe ku gusajja ogwo. Owulidde naye oba oli awo nze bino bye mbabuulira mbyogera nga mbikakasa. Oba oli awo oli gwe baabuulira bw'oli omubi ennyo n'akugwako. Oli ayinza okujja n'akubuuza nti bane yeggwe gundi nti ye muno eyenze. Oba ayinza okujja n'akusembera n'akubuuza si byotya nnyabo obulungi oli otya. Nti bakuyita amannya go gwanno ogamubuulira nga yona bulijjo gwe boogerako n'omuga nti banjogerako ki mukwano. Nedda asooka n'asirika n'abimma amazzi. Kati kyakola bw'aba omugezi asooka n'ajja ng'atambula naawe, n'ajja ng'atambula naawe, n'ajja ng'atambula naawe, alabe ddala kye baamugamba kyekyo oba nedda. Oyo naye mugezi yatambula naawe. Naye ate omusiru naye ayongerako. Ayinza okwongerako n'omusanga n'akusooza n'omusanga nze nyina be nayitangako nga bantunuulira bubi. Nengambako ku baana bange ne mbagamba bannange
abantu bano olwempitawo bantunuulira bubi n'abakola kiki naye mukama ono atali yanguzi natuuka nga mbeera ku LC embeera ku LC ngenda ntuukirira mu bakyala mu maka g'abakyala nga mbuuza abakyala abo nga mbaga nti bakyala mmwe bambi nga mwogera bulungi mujeebale mukola biki wano ye lwaki temujja ne tubeera nga twegatta n'abakyala awamu abalala biki kati nga tusirika kati abakyala bakkiriza ne bajja mu kinali mbagamba okujjamu ne tubeera nabo naye ku nkomero ya byonna omukyala omu yavaamu n'aŋŋamba nti bannange gundi omumanyi ne mugamba abeera wa ti omukyala oyo abadde apangisa ku nnyumba yaffe wano yatugamba akumanyi ti era oli mulamu we nti oli mubi nnyo bambi ng'omukyala njogerako simumanyi mikwano gyange omukyala nali simumanyi naye ennyumba gye yali asulako ng'ezo emizigo egiwererako ddala mukitegeera emizigo gyonnanze gyandaba bubi olwa mukyala oyo gwe saalaba oba omusaayi gwawe gwamuwunyira bubi oba kiki mukama katonda nnyamba kuluddako omukyala musanga bwe namusanga no yali ambuulidde sijja kwogera mannya gaabwe nga ndinedde omukyala y'ono nga muga wange maama bakuzaala wa nze kye nakola namukwana mu ngeri nnungi nga mubuuzaako bulungi nga mugamba bakuzaala wa ye abanzaala kitundu gundi gyebaleko nti kale nakulabanga wali erudde eringa tokyaliwo twasenguka omwami wange yagula ekifo erudda wali konze owo nti ye ne mugande tekigana kujja kuŋŋaana naffe jangu sijja kusobola omwami wange tanzikiriza owo nti ye kati oli eyaŋŋamba nti yabagamba kyava nyigira eriiso nentandika okugenda nga ne muganda nti jangu wano twogeremukko nti ye wange wammanyirawa wamma mukyala yaŋŋamba nze sikumanyi ne muganda edda kati oli nekyava muddamu namuganda edda gundi yogera amazima watugamba nti mulamuwo era omumanyi naga nze sina kyemumanyiiko ono omukyala okujjako mpozi oba afaanana bufaananyi omuntu gwe mmanyi wulira bwe yeegaana abantu byalagira okumpalanako ng'ali mu maaso gaabwe mikwano gyange nafuna omukisa omunene ogwenkanidaawo ate sigwe gugwokka kyenvudde mbaganda nze ebigambo bwe bityo mpalaniraako yantuusiza wano wendi odde sigamba nti kirungi kibi nnyo omuntu okuteeka ku musango gw'otazizza kintu kibi naye ate gwe oyinza okukikola ng'omanyi nti munno omusiiga nziro okakana mukama n'amunaaza oyinza okubanya nti munno omuwere battaka katonda najja n'amunaaza mwabo b'omusiigiramu enziro mwe mufubutuka agamba no tekijja kusoboka omuntu ono tuteeka okwogerako naye lwaki yeeyisa bw'ati oluusi nga tabikola abantu bangi bafudde olw'okubanga bye battira si bye baabikola abantu bangi babonyaabonyezebwa bala balina mu makomera naye nga bye baliko si bye baabikola kuwaayirizibwa ate bamala okuwaayirizibwa olina abissaako omutwe n'amagulu okakana n'afuna omuntu amuyambako okumuwalanira bambi omuntu oyo n'afiira obwereere abaana bangi abawala n'abalenzi bafudde nga tebalina musango bakoze ki gwe bazizza njagala mujjukire nti mu nsi muno gye tulimu erimu abantu babiri omwami n'omukyala oba omusajja n'omukazi naye tulina ebigambo ne katonda byalitubuza nga tusobola kubiddamu tulina empisa katonda zalitugamba nga tusobola nakuzitereeza engeri gyoga ate banenze kambawulire mwenna buli abadde yeesunga okuba nti akola mpalaniraako gw'okola mpalaniraako omuggulira kkubo oba temukimanyi olw'ensonga okujjako nga kyoyagala bakuwalanireko kituufu ng'omuntu oyo yakikola naye baba tiyakikola omuntu oyo omuyamba kumulimira luguudo kuyita kakeeka owulidde kubanga gy'okoma okumwonoona ate abamulaba baga nti nedda bano onaalimba tekibali bwe kiti nedda alimba bannange empalanirako okumanya abonyaabonya nze nina gwe nalaba yakola mpalaniraako nga tayagala muntu oli biki kati n'afuna n'omwana mu gurupu y'abampalaniraako mwalimu n'abasajja be yateekamu bamuwalanireko omukyalo oli wama kituufu baakikola omulimu baagukola ne batandika okumuwala naye mukama amuyamba mufubutukamu omusajja omu amuga nti gundi kiki ekyakutuukako ne gundi ono oli amugamba munaye kyoŋŋamba sikimanyi namuga ndambulira amazima namuga kale kankubuulire ensonga zaffe zaali bweziti n'azimunyonyola ogenda okulaba ono omwami gwe baatuma omanyi abaami balizoninga nnyo okusinga ffe abakyala okulaba gwe baatuma nga talina musango kati nno kambabuulire wemugenda obbaseseza timpalanirako omukyala yamuyamba n'amufunira eddya omwami oli yalaba nga bibajwekaka ono si bituufu era omwami yayagala omukyala ne beefumbirwa nakati batudde entende emyaka nno giweze kakati gwe omuntu omusindika mu kizibu ogamba nti gundi oyo mubi gundi oyo mubi mpozi omusindikira mukisa banaye kambabuulire emikisa gyaffe giyita mu makubo
mangi nnyo gosobola kumalayo naye kikwewunyisa ekkubo omuliyita omukisa gwe tolimanya ekkubo eriyitamu omukisa gwa muno tolimanya abalala bayitamu emikisa mu bubi abalala bayitamu emikisa mu bulungi owulidde oli bayinza okumukuba emigga emingi ennyo nga gye ginaamutuusa ku mukisa oli ayinza okukoonebwa mu mmotoka nga yeneemutuusa ku mukisa oli bayinza okumusiba emigwa nga gye ginaamutuusa ku mukisa oli ayinza okuba nga avumibwa buli ku makya akawungeezi oba mwana oba mukazi nga gye ginaamutuusa ku mukisa kakati gw'ogamba nti kankimukole tajja kukyagala mbeegayiridde ekigambo mpalaniraako n'okuwalana munno nga talina kyakoze kibi ate empalana n'ogijja n'ogiguza n'abalala ogenda ogibaguza nga twasasudde na ssente owulidde mbeegayiridde tetukola mpalaniraako abeera mubi leka nze ekibi kye nakola kimbeereko owulidde oba nakikukola ngamba nkwetondere nti mune nasobya nsonyiwa naye ate bonna ogenda ogule abeebule n'ebweya bajje bonna bawalane kunze ebbeti kubanga gwe tonjagala oba olimba mbadde mbasaba muteeke ettooki mu maaso gye tulaga buli abantu bangi nnyo kati batambula kukubalana bannaabwe oli n'ayagala azikirize munne kuba tamwagala kati n'asaba n'abalala bonna nga 23 bajje bazikirize ono omuntu omu kati abantu bali 20 bwe babuuza ekibazikirizisa omuntu ono tebakimanyi bandange bano abantu baba tebamanyi kibakuzikirizisa n'ogamba nti bali enkubulire nti bakidde awo neekabala ne bamubuuza nti wangu n'omukazi omukabalako ki oba omusajja ono gw'olima empindi ku mugongo yakukola ki nga takirina ate naffe abakyala tuli bazibu nnyo omukyala agamba nze gundi yaŋŋamba nti omukyala oyo mubi nnyo nze gundi yaŋŋamba bw'ati naye gundi olimba bwe baba bagamba nti omukyala oyo mubi nnyo tuukayo olabeko n'amaaso go la kituufu bw'anaabanga mubi ensi ejja kumujajinga naye leka kwewola abantu balala bajje bakuwalanireko gundi n'olw'ensonga eyo bane mbagamba ekigambo mpalaniraako kibi nnyo mpalaniraako muzibu naye ate oli gw'ogamba bakuwalanireko mu muwalane oba omulimira luguudo oba omutambuliza kaweweevu owulidde gwe bagamba kyoba nti ebintu bingi nga bwe mbibamenyedde toyinza okusanga oli nga mu mpalanaayo gwe mwagenda okufuna omukisa kati n'okufunafuna abalala n'obamusaako bamuwalane kati b'omusaako muwalana mwe mugenda okuva omuntu agenda omutiriza katonda wali mukwatirako mukitegeera si kirungi okuzimba olukomera ku munno abuleko n'omuntu amugamba nti otya nno si kirungi okuzimba olukomera ku munno ate munno neyandibadde amuyamba amunyiigire bunyiigizi bannange mpalaniraako abonyaabonyeza abantu bangi olina omusanga nga asasula omusango gw'atazza kyokka nga bangi nnyo bagumutaddeko naye bw'oyimira n'obabuuza nti bannange ono gwe musasuza omusango guno yabakola ki ti twalina totubuli ekintu kibi ekyo nakiveeko kati bw'ogenda omubuuza dda kituufu kiki yakola nga talinza nakunyumiza mboozi owulidde kubanga gante bamuganda wange tamwagala nange simwagala mubuuze owulidde nze nnina omwana omuwala ye yagamba yakoba bannazaala naye ayogera ekigambo ekyo nga tafumbirwangako ddala yali yakamala emisomo gye nemugamba nti mwana gwe ekigambisa nti bannazaala babi kiki nti nze maama yaŋŋamba mukiwulira nze maama yaŋŋamba ti bannazaala babi era okusanga nazaala we osanga amalaalo kati maama ono omwana teyafuna budde buuza maama we nti wange maama bannazaala babi muki bakola ki kubanga bannazaala bonna bayogerako tebabazaala mu nnyumba emu tebabazaala mu lujja lumu naye kati yeetiko empalana ya maama we atambulira naki nazaala kyeyamukola kati natandika okuwalana bannazaala kati nga mukama akuba omuggo ng'ogenda owasa omuwala afaananako ng'oyo ng'omuteeka awaka omuwala bw'omuteeka awaka olaba kulaba ng'ayisa bubi nnyoko mukazi wattu maama akanda kwetereza nga wa yo ne bamugamba nti bannazaala babi mukazi wattu maama akanda kuga nti ye omwana omuwala ono nga ye wa anti ye bamugamba ate ne yamugamba n'amumatiza ye maama yamugamba nti bannazaala babi oba bamulamu babi okubasanga kifo ky'okugamba nti oba babi nze kangende ejjiya yange enalabika nti nazaala ono mutereeza abeere mukwano gwange nze nzikiriza okufumbirwa mutabani we nze nzikiriza okufumbirwa mwannyinaabwe kangende ntereeza abantu bano tulabe nga babaawo ekikyukako kubanga abantu abo bwe babeerera ababikola yakugamba nti bannazaala babi baba mulamu babeera babi wateekwa okubaawo kyeyamukola bane teriiyo muntu awalana muntu nga talina kyamukoze oli atandika ensonga ayinza okuba nga ye mutemu ate n'awalana gwe yakolako obutemu oba muntegeera oli awalana nga ye mutemu ate n'awalana gwe yakolako obutemu teri awalanibwa ng'oli avudde awo mukubo n'akusanga busanzi ng'otudde n'akuwalana tekisoboka era akuwalana aba akulinako akasonga akalandira oba akugambye leka mpitewo n'ogaana okuvaawo oba mutunulaganye maaso mabi n'omusooza ebyo nabyo bitandikisaawo kati okukakkalanga empalana mugitunda
amugenda mujiguza abatagimanyi nagimanya olutalo nga lukula naye bane mbadde mbasaba tambulira ku gundi ku bizibu ebyo tebinyuma okutambulira ku bizibu bya banno leka kukola mpalaniraako toyingirira kibi kyotasobola tosasula muntu gw'otaawula mbeegayiridde oli akugamba nti omuntu oyo mubi nnyo muleka amwesasulye yekka naye oba otegedde kiyakola afasaali fuba nnyo batabaganye nze kyenkola bwe mmanya nti gundi ne gundi bawalagana nze nfuba batabaganya basobole okuba nga batuula wamu nga balya ku mmere emu nga boogera olulimi lumu buli omu agende nga yeerabira munne owudde muno mu nsi tewali gwatasonyiwa olaba nasse omuntu naye bamuleka n'ayinaayina n'atambula n'agenda mukitegeera tutambula nabo bangi oyinza okugamba nti nnimbye abantu abasiba bano tutambula nabo bangi mu nsi katonda abalesi batambula yamanyi wagenda obabonereza ate gwe bw'osalawo okugamba nti gundi yakola gundi ekibi tumuwalane ffenna tumuwalane oyo omuntu muba mumuyamba kubanga temumanyi kikolimo katonda kyagenda mumuteekako n'ekibi katonda kyamuteekako temukimanyi kati mwe mumuwe obubonerezo obutonotono nga so katonda alina ogubonereza gwe yamutegekera guli eri gumulinza ate mwe mugumuggyako mugweteekako bulijjo obonereza gwe babonereza gwe wennyini ekyo ekikolimo kikukwata buli lwokuba gwe baakubye edda ekibuzo kiba kikukwata lwaki okuba gwe bakubye muleke gwe bakubye tomukuba muleke leka kuteekako omuggo gugwo kubanga ekibuzo kikukwata bannange kino kyembabule njagala mukitegeere mu nsi mwe tutambulira buli lwowala n'omuntu oba omugulira ki buganzi mu nsi buli muntu lw'omussaako omusango oba ogwessaako wekka buli musango gw'olagira bali nti baneegundi alina ekibi gundi yakikola ekyo ekibi kigenda kutuukako n'abaana bonna paka lw'olifa awulidde tetulina buyinza busala misango gitatuyamba ate tugisala tetunabye na mu ngalo omulamuzi niwamala okusala omusango n'anaaba mu ngalo n'agunaaba nti ogwo gunveeko naye ffe tugisala ne tutanaaba na mu ngalo ne tusigala n'ekikolimo ekyo mwebuuzanga nnyo lwaki omulamuzi bw'asala omusango nga mubi anaaba mu ngalo naye ffe tusala emisango ne tutanaaba na mu ngalo naye ng'omusango gw'osala kubanga gundi oyo yavuma muganda wo kubanga muganda we yagamba nti omukyalo oyo amutunulira eriiso bbi kubanga gundi yakugamba abcd kwegamba n'olaba obutalowooza mbeegayidde tuleme kwetikanga migugu gitali gyaffe oli bwagambanga nti jangu onnyambo neetikkireko omugugu gw'okuvuma omuntu jangu onnyambo neetikkireko omugugu gw'okuwalana gundi kaabe muganda wo kaabe mwana mwannyoko kaabe maama wo tula wansi omubuuze nti gwe tugenda okuwalana yakukola ki naye mbuuza maama bwe tugenda okuwalana netusobola kwogerako naye tulabe bayinza okukyusaamu okusinga omuwalana nti nedda nze njagala mutamwe n'ennyindi emusiiwuuke ne ku kyalo kunaabuleko gwalya naye emmere mikwano gyange nkyayongerayo naye mbeegayidde musubscribinge buli omuweerezaako muno amanye nti ompalaniraako mubi subscribinga tambuzaako ku kantu kange kano buli omu amanye nti buli akola omutawana gw'okugamba nti mpalanira ku munnange yasuubula amagi n'ensuwa nze nalabye abantu bangi teri akola mpalaniraako n'amalako nedda awalana ne gwe bawalanirako teri amalako toweyingizanga mu lutalo lutali lulwo ab'emikwano mbeegayiridde tewuyingiranga mu lutalo lutali lulwo mpalaniraako muviireko ddala oba oli bayomba byabwe sooka obatuuze butuuze obabuuze tibannange muyombera ki nkwegayiridde muganda wange kwegayidde maama wange kwegayidde mwannyinaze kwegayidde wenna mu kiti kyo kyoli kubanga tuli abantu babiri omwami n'omukyala tewalanira ku munno okwejjuzaako kibi kitali kikyo abaganda bagamba nti kiso kya mbuzi kirekerera omubaazi ne kitunulira omussi owulidde kati omusango guno gwogenda okuwalanirako gutakukwatako gugenda okuva ku nnyini gwo gudde ku gwe kubanga gwe wakoze ekinene oyinza okuba nga gwe wakasusa ejjinja eryamizisiza omuntu ono omukka omusu mulaba oleeta obuzibu obwedda bamukuba amayinja naye gwolesa ejjinja erimumizizo n'assa omukka ogusembayo kyokkoba bakubuuzayo omuntu gw'okubye obadde omukubya ekintu ate mmanyi nze nsanze bakuba gabbi oluusi tomanyi nagwe bakuba oba mubbi oluusi tomanyi gw'okuba oba mubbi oba si mubbi nze nsanze bakuba gabbi nange nenkwata nenkuba banempalaniraako mubi muleme kuyamba kizibu kyakuleetera bikolimo kutuusa lw'oliringira ettaka mpalaniraako kyekintu ekisembayo obubi muganda wo maama wo baani yenna baba alina omuntu gw'atayagala fuba obatabaganye bwe baba baganye katonda tagenda kukussaako musango naye leka kugenda ate kukussaako musango gwakubayamba kukwewalana mbeegayiridde gwe obasanga mu mpalana batabaganye obasanga mu mpalana batabaganye bw'ogezaako nekigaana ng'okita ng'okikwasa katonda ate oluusi oyinza okusala n'olunya abannaddiini abalungi abatuufu bakyaliyo
n'omugamba sebo Reverand oba sebo mwalimu oba sebo musumba wenna jangu mwalimu wange seeka jangu otabaganyiza abantu bano batabuse Bayibuli ekyogera lunye kasitola abantu abatabuse oba mwennyini mwe mutabuse nga gwolemereddwa nze bana ebintu ebyo bitambuliddeko nnyo bintabaganya nnyo n'abantu bentabuse nabo ate nze nebaza Katonda siitanga ku muntu yenna kumpalanirako nedda nkafiiramu bw'omu nkafiiramu Katonda n'akanzijamu nkafiiramu bw'omu Katonda n'anzijamu ekiwaayiro nze nyina abampaayira paka ne kusaaka tulina gamba nti ogukazi ogwo bana ogulaba biki nali ndi awo omwana ajjanga addukanga nti bana egundi owulira nti gundi oyo yaŋŋamba nti bwati ne bwati ne mugandi nkubuulire muleke eyisa emikono mu maaso omutunuulire kubanga nze simanyi kye namukola sikina wegenda omubuuze namukola ki yaddayo n'amubuuza kyokka ne kusaaka tamubuulira nga kye namukola naye nakati akyali kumpalani awala anakye sitegera yeewola n'abalala yeewola oba apangisa owulidde addira ssente zaziteeka mu kizibu ekyamukwatako n'atamanya nti omuntu gwawalana mu nsi omuntu gwawalana Katonda alina engeri gye yamukolamu tetukola nga nnaku z'abannaffe nno tetuteekanga muntu ku nsi nedda leka kujjuza bikolimo ku mubiri gwo bitakukwatako kubanga gundi yakyawagana ne muganda wo naawe olina omukyawa kubanga gundi yakyawagana ne gundi wo naawe olina omuwalana ate naawe olina okumulaga yette omukyaye bubi naye mutunuulire butunuze sikimala mutunuulire otambule makubo go